Mbagala nnyo ayona gye musinziira okubeera nga mukubeerera mukutu gwa Ugandan Lifestyle amannya asigabwa amalishiki. Atugenda kubeera nga tutunuulira emboozi ezigenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda. Kati emboozi ekyakutta akati eya Carol Nantongo, Lydia Jazmine, Kosa ne Edinisa Musuuza. Munnanga abantu nga basazeewo okutambuza propaganda tebajja sooka kunoonyereza ki ekituufu wala bwe kyebanabeera bafunyeewo kyebajja okuteeka ku ttebo. Lydia Jazmine olw'okuba munnanga emboozi ze zikyagenda ddala mu maaso bigambo bikyayitiŋŋana, olaba oli n'okulaba obulabi olugalo lwe nga teruliiko lwala amuwerawo krediti. Waliwo ebifaananyi bye yeekubya naye nga olugalo olumu lulaga teruliiko lwala, oli n'apostinga n'agamba nti Jazmine ye mukyala akyasinze obuyonjo mu bayimbi ba wano lwakuba olugalo lwe teruliiko lwala. Jjukira babeera n'enjala nga mpanvu, kati simanyi lwaki olugalo olumu butabeerako lwala ate krediti ebeerawo, oyo n'abeera nga mwaddawo krediti. Naye ng'ate bwetuna ebifaananyi n'ebirala bye yeekubya, enjala ze zonna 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 kweziri n'ebifaananyi bye yeekubya mwolwo olugoye era waliwo ebutuukira ng'olugalo olwo munnange luliko olwala, olugalo olwo lwe luneeno oba olulaba awo mu kifaananyi. Oli yasooka n'agamba mukyala ono muyonjo. Kale ebyo nga tubitadde awo ng'otawanyiza obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agali bibuka n'abasajja nkusaidya ekisenge tebitambula bulungi, eddagala lino lya abo n'oba bwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Munnange nammwe abatawanyizibwa omugejjo, oyagala saalubuto, mikono, mubiri gwonna, naawe munnange tujja kuba nga tukujjanjaba ate otereere bulungi nnyini ddala, yita ku namba eziri awo wansi. Kati oluvannyuma olw'omukyala onondono nga ye DJ V yagenda maaso n'okuba nga afulumya ebyama ng'agamba Lydia Jazmine y'ensonga lwaki Rema ne Kenzo baayawukana. Ekyo kimu. Kati oluvannyuma lw'okuvaayo ate amawone gongera osakyuleetinga nti Kenzo y'omu ayina abantu bye yali akyanga ababiri. Kati bino eno biddiridde emabega ka school yalabikirako mu katambi ng'agamba nti nno ekigenda mu maaso mu federation okwepiikya kuli mu federation n'ebirala. Newankubadde teyavaayo ku mentioninga baani bagenda mu maaso n'okubeera nga bakikola, naye waliwo yatuuka n'agamba nti waliwo omu omukulu gwe yabadde ayagala okubaako ky'akola neyeerwanako. So bwe bityo ne bibeerawo saawa zino eno sikande eriwo, waliwo agalaga nti nno omuyimbi Bwino onono nti abadde muganzi wa Carol Nantongo. Waliwo agalaga nti nno alina okubanga naye yadduseeyo mu federation. Ali waliwo agalaga nti yaganye ne Carol Nantongo okudda mu federation naye ago gali mu mbu. Kale ate bonna ababiri Carol Nantongo yeegaana okuba nti nno ayagala Eddie Kenzo. Lydia Jazmine naye yeegaana okuba nti nno ayagala Eddie Kenzo. Naye kya Lydia Jazmine kyo kiruddewo, bantu bagenda amawulire bagateekawo nti baneeno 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 baneeno. Ekyo kyo tuyinza okiteekako question mark ne kati ono kifuna bulungi nnyo. So era ne bongera okukkaatiriza nti olw'okubona ayina kasente, musajja ayina akaseera, ayina Range Rover, ayina V8, ayina amaka ebuziga, ayina amaka eseguku, ayina faamu e Masaka. Kati emaali gy'alina n'emyaka gy'ayimbidde 15 ekyamazima otunulanga emusaana mbu kati oluusi abayambako ku by'ensimbi financially teyeekwata. Saba akakadde ng'ateekako, saba obubiri ng'ateekako, newankubadde era ye omukulu Edirisa agamba nti bano bonna bonna mikwano gye era talina kyonna kimu kyalowooza kikyamu eri bo. Kati bano nonno era
bonge do kulaganti waino kubanga wali wakati obutakkanya obuliwo kubanga omwalaga yani followinze munne okutegera bulungi nyo ya mwani followinze nagamba kambeyo abala bagamba nti ono Benina yataddewo akazito agamba byempulya byandibe bitufu Carol Nantongo kwata lino kale abantu badde tebakimanyi nti nno Carol Nantongo nono Benina baina engeri gye bakikwasaganyamu naye nabyo bikyali mu mbu kati omuntu omu ali mu kattu ye Eddie Kenzo buli kimu yego bakisibako bagamba ndi ono yakwata abana ab'omukwano n'agenda maso n'okubeera nga abakyanga bwati mbulidye Jazmine ye yaleeta Carol Nantongo Federation n'amwanjulira omukulu kati omukulu mbu haye n'asooka alabanga nawo waliwo ekkubo ly'asobola okukwata okubaako kyayawuza kati mu mbeera w'etyo biri awo w'ebityo kino we kijjidde nga mu butuufu Federation abamu ku bantu abagitandika bagenze bavaayo Spice Diana ali ku mwanjo nnyo oyinaye n'ategula n'avaayo Moses Matovu oyinaye n'avaayo kati bwe bibanga ate essaawa zino eno agafuluma geego kitegeeza n'omuntu omulala alina omukyala ali mu Federation agenda agamba bye bino ebiriyo amusooke mwetegule kale mu mbeera bw'etyo newankubadde nga mumanyi ebya Kenzo era asobodde okubeera ng'akola yaabwe emboozi egezaako okuva ku mulamwa guli eri ng'alaganga Mr. Henry yagenda maso n'okubeera nga interviewing omu ku bayimbi abali mu Federation n'amugamba mukkiriza mutya omuntu ataasoma okubakulembera n'agamba ekintu ekyo kyamuluma ate oluvannyuma yagenda okwekanga Mr. Henry ali amukubira amugamba nti ayagala bakoleyo show bonna era n'alaga nti amwe neglectinga kale mu mbeera bw'etyo ekiri mu Federation kitokota si kisaanikire naye ebyo biva ku ki era omuntu buli w'obeerawo nga tolina mukyala waka abantu bajja kukoyoleza ebikyamu bajja gamba nti ayinza okuba akola birala ate woogezaako n'obaako gw'oganza nga bagamba nti ye gundi mwenzi kati mu mbeera bw'etyo ndowooza okwewala ebintu ebimu kwe kubanga obandoza omuntu afunayo omukazi abantu gwe bamanyi so obulamu bwe buto bwe buli side ya Federation ne amawulire ganden bwe tunatuukira ku weekend eyeno wiiki tujja kubeera nga tuzidde ekituufu nga tutegedde waneeno wava akakka wandiba nga waliwo omuliro kale byebyo nze Sega wa Mauritius.